Olukiiko lwa NRM olw'okuntikko olwa seeke olutuulo olunaku olwa leero lusazeewo era lube n'obukwakkulizo obugenda okugobererwa mu kusunsulamu abawagizi b'ekibiina kya NRM abeesoddeyo okuvuganya ku kifo kya Sipiika wa Paalamenti ekibaddemu lokoli Jacob Oulanyah eyafiiridde mu Amerika ne kisigala nga kikalu. Olukiiko lwa seeko olukubirizibwa nnyini ntebe w'ekibiina kya NRM Yoweri Kaguta Museven Tibuhaburwa lugenda kutuula okusunsulamu ababaka ba Paalamenti 13 ab'ekibiina kya NRM okuli n'amyuka Sipiika wa Paalamenti Anita Among ne baminisita abeggyeyo empapula okuva mu kakiiko k'ekibiina kyabwe ak'ebyokulonda nga baagala badde mu kifo kya Sipiika wa Paalamenti Lamwonyi Lokoli Jacob Oulanyah eyafiiridde mu Amerika. Mu bantu 13 abeggyeyo empapula mulimu Anita Among, ba minister Jacob Oboth, Dr. Jane Luther Cheng, Dennis Samson Obua ne Jackson Kafuzi, saako omwogezi wa kabondo kabaka ba NRM Brandon Chintu, akulira kabondo kabaka ba Paalamenti abakyala Salo Pendi, saako ababaka Felix Okoto Ogongo, Theodore Sechikubo, Owerwemi ya Ganaba Lala. Okusinzira ku omu ku bammemba ku lukiiko lwa seeka tayagadde kumwatuukiriza mannya, obumu ku bukwakkulizo obuteereddwawo bwe bumu ku buzze bukozesebwa mu kusunsulamu basipiika abazze balondebwa mu Paalamenti okuva mu kisanja ekya Francis Ayume, Edward Sekandi, Rebecca Litwala Kadaga wamu ne ku Oulanyah kennyini kaakano omugenzi. Obumu ku bukwakkulizo obugenda okutunuulirwa mu lutuula lwa seeko olwaleero kuliko obusobozi n'obumanyirivu obwabeesoddeyo n'obwesimbu bwabwe eri ekibiina okukkiririza mu nnono z'ekibiina ssaako obwetowaze eri Pulezidenti Yoweri Museveni wamu n'obukulembeze obw'ekibiina ssaako bye bakoledde ekibiina n'ebirala bingi ebinaatunuulirwa enkaliriza ng'alagirira omusota. Ensonda zitutegeezezza nti ku bantu abeesoddeyo akakiiko ka seeke kagenda kulondako babiri amannya gaabwe kagaweereze eri akabondo k'ababaka ba Paalamenti aba NRM akanaatuula olunaku olw'enkya okulondako anaakwatira ekibiina kyabwe bendera ku kifo ky'obwa sipiika. Amyuka nnyini ntebe w'NRM mu Buganda Godfrey Kiwanda Suubi agambye nti bagenda kutunuulira ennono ebadde egobererwa mu kusunsulamu basipiika emabega yadde nga ku luno waliwo ebikyuseemu kubanga babadde tebanfunangako ku kya sipiika kufiira mu ntebe. Godfrey Kiwanda Suubi agambye nti bagenda kulonda mu lutuula lw'olwaleero era nga bagenda kusinga kukkiriziganyisa abo abeesimbyewo basobole okulekera abo abatono be balabanga ddala babasinga obusobozi kubanga buli gyendege ziba nnyingi ne ziyoogaana. Era bw'otunuulira enkola yaffe bulijjo okuva tulina experience, tulina okutunya ku experience. Oweekitiibwa Right Honourable Edward Kiwanuka Sekandi yali deputy wa Oweekitiibwa Ayume bw'amaliriza oluvannyuma. Second ye yajja nga amaze okufuuka deputy. Rebecca Kadaga yamyuka second era bw'olaba nti era bwe baamaliriza omumyuka oyo we twali tuleeta mu 2011 twamuleeta nga sipiika w'ekiba Kadaga ebisanja ebyo bibiri. Kati ati bw'otunira trend Oulanyah yali deputy we ate era yafuuka sipiika oluvannyuma lw'ebisanja ebyo bibiri. Olaba mu akalandira kafa akalabika nti no tutunuulira nnyo omuntu abadde deputy tutuina nnyo tukiwandiise naye nga is part of the parameter kuba tubagala nnyo that institutional memory n'ebintu ebira bibise bitambula. Ate ye akulira akabondo k'ababaka akabakyala mu NRM Lydia Wanyoto agambye nti baagala okusunsulamu omuntu agenda okubakwatira bendera abenga alina enkolagana ennungi n'omukulembeze wa Uganda n'olukiiko olw'aba minisita. Tuyina already template etuguidinga ne mukama waffe president tuyina omu omuntu ubakwasaga Uganda omuntu atuuka mu ntebe ya sipiika nga bana Uganda bagamba nti ye mukkirize because saagala ku preemptinga mukama wange president chairman wake wagenda okusunsula because olina kubeera kada olina kubeera ng'olina obusobozi fena tukumanyi tulemba Paalamenti tumumanyi.
kw'okuvuganya kukyali kw'amaanyi wakati w'enkambi eyamyuka speaker Anita Among, Minister Jacob Obothi wamu n'eyamyuka ssaabawolereza wa gavumenti Jackson Kafuzi, naye nga kitegeerekese nti waliwo minisita yabadde aggyeyo empapula okuvuganya ku bwa speaker avudde mu lwokaano enkya ya leero. Wabula nnyini ntebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dr. Frederick Tanga Odoyi agambye nti abadde tannafuna bbaluwa yonna eraga nti waliwo avudde mu lwokaano luno. Boba minisita abeesoddeyo ku kifo kya speaker wa parliamenti baganye okulekulira ebifo byabwe okutuusa ng'olukiiko olwa seeke lumaze okusunsulana akwatira ekibiina bbendera ku kifo ky'obwa speaker. Amyuka ssaabawolereza wa government Jackson Kafuzi agambye nti mweteefuteefu okulekulira singa olukiiko olwa seeke lunaaba lumusunsudde mu nti yeeyongereyo. Singa mbampisiddwa mu kakungunta aka Central Executive Committee oba SEC nempita mu kakungunta aka caucus ya NRM kubaje emitendere ebiri gyoyina okuyitamu okufuna flaga oba okubeera flag bearer okwata ebendera y'ekibiina, kiba kinkakatako okulekulira obwa minisita bwendiko obwa omumyuka wa ssaabawolereza wa gavumenti. Baba oludda oluvuganya gavumenti mu lutuula lwabwe lwe babaddemu olunaku lw'eggulo baasazeewo basimbewo omuntu omu ku kifo kya speaker wa paalamenti ya Uganda. Ayogerera akabondo k'ababaka ab'oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti era nga embaka wa paalamenti omukyalo owa disitulikiti ey'emityana Joyce Baagala Ntwatwa agambye nti omuntu gwe basazeewo okusimbawo waakulangirirwa olunaku olw'enkya nga bavudde mu nsinkano yaabwe. Bannayuganda bangi abamumanyi nti kibeeraliikiriza abamukyala akoze bubi, amateeka galaga nti tulina okulonda sipiika. N'olwekyo enteekateeka yeegenda maaso era mwalabyena abalaba abasowoddeyo. Naffe ng'abali ku ludda lw'obula gavumenti mu paalamenti tetugenda kusuna butunuzi, naye ensonga tulina okuzeenyigiramu. N'olwekyo twasazeewo okusooka twatudde nga kabinet olunaku olwajjo ne tusalawo tusimbewo omuntu, naye ekiteeso kino ate tulina kitwala eri abaka ba paalamenti bonna opposition caucus yonna kubanga ffe tusalawo ate tukiwala gye bali bo nabo ne batubuulira kye balowooza. N'olwekyo tugenda kutuula olunaku olw'enkya tusalewo era bwe tukkaanya tubabuulinaani gwe tunaaba tusimbyewo. Ensonda zitutegeezezza nti gw'omusimbi gukyagenda mu maaso okuyiibwa ng'amazzi okuva mu nkambi ez'enjawulo nga n'abaka ba paalamenti bakubirwa essimu mu ngeri etali ya bulijjo nga babuuzibwako wakati mu kakuyege ono agenda mu maaso mu ngeri y'ekimpowooze. Olusiriko olw'abakulembeze mu bwakabaka bwa Buganda olwaleero luyingidde olunaku olw'okubiri n'okusaba abakulembeze mu bwakabaka bettanire enkozesa ya tekinologiya okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe mu budde obusaanidde anti ssemutego tegulwala mugongo nga kibaagutuma tegunnakikwata. Mu kwogerera mu lusirika luno ku Nairo Hoteli enjeru mu ssaza Kyaggwe olunaku lw'eggulo, Katikkiro w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga yagambye nti obutakozesa tekinologiya mu bukulembeze kye kimu ku biviirako emirimu okuzingama ne kireka abantu ba Ssaabasajja nga tebafunye buweereza bumala. Omulembe omuteezi tulina okwettanira tekinologiya mu byonna gye tukola. Abavubuka mu Buganda ensonga zaffe tebazitambuliza ku tekinologiya, balina ebitundu 70%. Abali wano ffe batono ennyo mu Buganda, abavubuka abali wano muli ebitundu 70%. Babeera ku tekinologiya, babeera ku masimu, babeera ku byuma bikalimagezi. Nina mutabani wange asoma amateeka, bwe twasomera amateeka twagendanga ku university bookshop baakuwanga kakaadi okuggyayo ebitabo mu budde obwo nga gavumenti yonna yeegigula. Abasoma eddagala balina we bagenda ne bagya ebitabo kati mumanyi baaloya basoma nnyo ebitabo nga weetaaga akawumba okubijjayo bitwale mu kisenge kyojusulo. Kaakati we nalaba omwana asoma amateeka siraba bitabo byasomamu banna nengamba nekundi esente zaago zange bangu nzoonoona ebitabo byosoma bisiwa anjayo ka laptop katono nga akawekitiibwa kawaana nangambo kyonna kyenneetaaga kiri wano nkolageko nanyige pesa naalabya ebitabo byonna ffe twatwaliranga kawumba. Katikkiro mu ngeri y'emu ajjukiza abakulembeze bulijjo okubeera abeetoowaze era be bakulembera bamanyi ebyo bye baagala okussaako essira n'okubakwasizaako mu kutumbula enteekateeka eza ssemunywa ez'enkulaakulana ebintu byonna bibeere ttereere nga nnyindo ya nte. Nga tukola emirimu gino okusinziira buli omu ku ffe waali ena tubeere beetoowaze tusobole okukkiriza okuweebwa amagezi omwoyo omulungi. Tetutabeera beetoowaze buli lwe tuweebwa amagezi tufune eggume kubanga ng'omanyi nti ebintu byonna obimanyi. Oluusi omusajja ayera oluggya
yalikawa magezi agana kutuwala mumazo na wandika ekitabo kyange kyaso ka King of the Throne ili mu Lungereza nina wensiho mbuzi wange nina mbazina kami zanga karema karema kwa yauli nanti mpandi kile kitabo nana kama wangu kwa lakua kile kitabo mugamba karema wamanyo kusoma uruzungu anteka wanchuwa maso wazi nga wamanyo alabio mkama wita agala kunga apana kazo bada jini hansi nitinele mechitubuche pekene ewe mkama wangu atuwa wangu ite chale mungu teri kuwa anjuwe mbeira na vo na chua wechiti wa Dawudi mpanga na achi soma muna kwa jina wana wali wanova tawaji ya nama ni wachito wani kitabuchu wachito wani kitabuchu uruzu awe nafuide chirozo choku wani kitabuchu uruganda kumutati ya runde mbuchi zani Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Minister yenna okuvuganya ku kifo kya speaker wa parliament alina kusooka kulekulira era alina okuwandiikira president nakkiriza okulekulira kwe nga tannaba kusunsulwamu kuvuganya songa ya amyuka speaker awandiikira kiraka wa parliament nga tannesimba ku kifo ky'obwa speaker nga munnamateeka Michael Aboneka bwannyonnyola ate okulekulira towandiikira tango odoyi aino kwandiikira kiraka wa parliament namugamba kati the office ngivuddemu na alo kayeta mu mubiri wanga mu administrative justice tasobola ate kutani kagamba nti nze ntali deputy speaker yeye anadaka kufunganya kuwaki kuwa speaker so neba minister nabo baino okulekulira batulagamba bali wagewa wandikide his excellency the president ate si kuwandika buwandisi resignation era complete nga nawe bakuzeemu sigwe weewumuza omukulembeze abanga tabazeemu kyakitegeeza resignation teri complete era tebakkirizibwa kwegaza basi na kwesimbawo. Abatuuze ku kyalo Sonde na Kiyanja bakeredde mu ntiisa bwe basanze omulambo gw'omwana omuwala nga guli bute era nga gwasuuliddwa mu busubi. Mabira Moses Serunkuma omu ku batuuze mu kitundu kino agamba nti omugenzi atemera mu myaka nga 20 era yandibanga yasoose kukozesebwa nga tannaba kusuulibwa mu kitundu ekyo. Mwana Kiyanja ono w'ekiwanga wove Sonde waliwo mugagwa na Kiyanja wolo singo de Kiwanga ama senti maiko au mvale kumbi na oluguro dala mwana muwala wakati wa abiri mwebi yao na abiri mwena sana tegeleka burunji yaani kubanga ba mwese wa mvunise chite vile zoku wandi basena mwese vyako kubanga mwela mbasu seni ba jengeje gubademu polisi etuseo polisi yesonde etuseo nendu angateli na nyo mani pawe manenga weli tuza kuhide polisi ye mukono atavana kukwatako na yenge mbeleli wanti mwela mbo weguli bagujemu dala nengoye mwana muwala alibote. Florence Nakadu omukubiriza olukiiko lwa munisipali ye Mukono nga yennyini ntebe w'ekya nennyini ntebe w'ekyalo Abu Beka yawe bavumiridde ekikolwa kino ne bagamba nti balinda poliisi ereete embwa zaayo okugezaako okulondoola ensonga. Abazanyi basatu aba timu ya Uganda eyompiira ogw'ebigere eya Uganda Cranes abazanyira emitala w'amayanja beegasse ku ttiimu eno wakati mu lugendo olugituusa mu Uzbekistan gyegenda okuzannya emipiira esatu egy'omukwano. Abazanyi bano ttiimu baagyegasseeko ng'etuuse ettuluuki era nga bano kuliko Fahadi Baya azannyira mu Isirayiri, Steven Serwadda azannyira mu Amerika ne Alan Kyambadde azannyira Emisiri. Abazanyi 11 be bayitiddwa ku ttiimu eno nga bazanyira mitala w'amayanja beegatte ku 13 abazanyira mu liigi ya wano. Uganda Cranes egenda kuzannya emipiira gino okuva nga 25 okutuuka nga 29 omwezi guno era egenda kuzannya n'ensi okuli Tajikistan, Uzbekistan ne Kagizistan. Mukatundu kuno kwekwaffe n'ennonezaffe eza wano. Musaza Kyaddondo mulimu ekitongole ekyakatikkiro we Kasubi afuga amasiro, mulimu ekitongole ekyakatikkiro we Bwanga saka ekitongole ekitete ekikulemberwa Omutete ekibamu abakadde abakuuma Kabaka emmanju w'olubiri. Musaza Singo mulimu ekitongole ekinyeenya ekikulirwa Omunyeenya nga kino kirimu abanyeenya nyago oba abalwanyi ba Kabaka songa Musaza Kyaggwe eri ekitongole ekiteesa ekikulirwa Muteesa ekyabbulwa ku Ssekabaka Muteesa asooka. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi.
Olwalere naku z'omwezi ziri abiri mu satu omwezi ogwo kusatu ogwa mugulansigo omwaka ogw'enkumi ebbiri mu ebiri. Bwalwali bwe luti mu 1921 mugumuje emyaka 10 mugumweje akayita, Parliament ya Uganda yatuula omulundi gwayo gwasookera ddala ng'eyitibwa Legislative Council, era ng'olunaku luno lwe lutwalibwanga olutongole Parliament ya Uganda lwe yatandikirako. Olukiiko luno lwatuula ku kitebe kya kkooti enkulu mu biro ebyo ekyali Entebbe, nga mu biseera ebyo Paalamenti eno eya Legico yalina ababaka oba abakiise 7 bokka, bonna baali Bazungu, ng'ali ekubirizibwa Gavana wa Uganda Sir Robert Croydon. Mu 1926 Paalamenti eno yafuna omukiise atali Muzungu eyasookera ddala, Omuyindi Kiruna Bayi Jekabaya Amini. Ate mu 1945 Paalamenti eno nefuna ababaka baayo abaddugavu abaasookera ddala nga baali 3, okwali Katikkiro wa Buganda Omuhiikirwa wa Bunyoro ne Ssaabawandiisi w'Obwakyabazinga obwa Busoga. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana, abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0702-699-337. Mama Angina Kenyatta, nyina wa President wa Kenya Kamau Wangengi wa Muyigai Uhuru Kenyatta, atabukidde abavuma mutabani wa agambye nti ababaana baba lera naye tebaba tuuza kwe kubana amawaggali nga ageri ambeziba ne bakola byambyono w'obusabi akole ewaabwe. Waliwo bannabyabufuzi n'abawagizi baabwe ensangi zino abalumba Uhuru Kenyatta nga bamulumiriza okulya olukwe mu mumyuka we ku bwa President William Ruto, n'akitiza n'eyali omulabe we Raila Amolo Odinga nga gwawagira ku bwa President wa Kenya mu kulonda okujja. Wabula Mama Angina Kenyatta asinzidde mu kuziika mwannyina Neri Wanjiku eyafiiridde ku myaka 10, n'agamba nti abavuma omwana we Uhuru Kenyatta balina okukimanya nti yakyali President wa Kenya, era bajjukire nti okwogerera waggulu si kitiibwa singa enganga ye Kabaka w'ebinyonyi. Mama Angina Kenyatta akaaye n'agamba nti abakwatirwa Ruto ekisa ne batuuka n'okuvuma omwana we tebakimanyi nti Ruto munafulubojje eyasuulawo emirimu gye ng'omumyuka wa Pulezidenti, n'aleka omwana we okumenyeka yekka kyokka n'ayagala ate afuuke mu lyannimire. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabaza Fama gagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu, bannassaayansi bongedde okunoonyereza ku miganyulo egiri mu kusiiba, mwe bakizuulidde nti okusiiba okuteeketeeke kuyamba nnyo omubiri gw'omuntu okufuna amaanyi n'okuzimba abasirikale abalwanyisa endwadde ez'enjawulo. Abayivu mu buta bayeeyanga bannaabwe nga bagudde ekiguo nti balonze ssente. Okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Technical University of Munich e Bugirimaani, ne balondoola enneeyisa ey'emibiri gy'abantu abawerako mu kisiibo. Abogibwa obwongo bakizudde nti okusiiba okweteekereteekere buli luvannyuma lw'ekiseera ekigere kuleetera obutafaali obw'ekibumba n'obutafaali obw'abasirikale okuwuliziganya obulungi ne buzimba amaanyi mu mubiri gw'omuntu mu kifo ky'okugakendeeza ng'abasinga bwe balowooza ku bantu abasiibye. Abadde omusaale mu kunoonyereza kwa luno omugezi ddala Dr. Gigigio Karati agambye nti bongedde okukakasa nti okusiiba okuteeketeeka obulungi kuyamba n'okuziyiza endwadde eya sukaali ey'ettuluba erya type 2 diabetes. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tova ku laadiyo ey'obujjajja.